tonight on Purple Hearts TV. Many of the food then no packer sent a camber than in our catalog came to us as a combined on ever dressing it. That's a man changing in that color. Bang, they are food day. Catch the room, Kwan. Tell me, Kwan. My mamma. Mother, go back away, your Malaika van. Elam, but then you know, move it out. What can I say? A card, because when you say the emperor's in the Baganda, nothing. Abademziwa fewa ditata wafu. Ila nanga abaditata wanga kubanga tuwa kulida wano fena. Yale msanya nga muwafu. Nego wana mama da justi bagala kuta. Ya. Kisa jachari. Kabadia kasebo wami. Nare ito msaja. Hawe msaja. Yale tuwa semu kumiesi. Ululala ogeza nga kukumu umumu agu. Gwe upigamba gwe ogenzo kulaba nga banabana tebalabirirwa oba tebabuulirirwa ate obeeranga mwegendiza kuba kati singa tonsanze mu kiseera kyakunyolwa walindabyemu omuseera ansaba simuwa ate asaba simanyi oba ayagala kyekyo obusente bwe nabadde nnawo bwe nakututeko mu kaclinic okudressing ekiwundu kuba kati munne omukugu gwe nnina wano munene okiraba era naddala waliwo n'ensonga enkulu gye nawuliddeko nga ebadde nga ekyali ya kimpukumpu nawuliddeko akasente tebajja kusobolera ziteekateeka bulungi kakati ky'oba okola ekirungi nti sente ezo zibadde zaaki za mukolo ate nga nange mbadde nteekateeka omukolo gw'omuzungu ono gw'okoze ki gw'olabye kati sente ezo singa ozikwata n'ozimpa engeri giziba nti no zibadde zimaze okukola ki okwengera era n'omugenzi gy'ali agenda kusanyuka nti sente ze zizze ezibadde zigenda okukola omukolo ate era nga zikoze ki mukolo